Mugamba mutya abaagalwa abalungi abeekumira ku Senga Faith 256? Kansubire nti muli bulungi. Kansubire ka audio kano baka video kano kajja kusanga mu mbeera ennungi. Olwaleero njagala kwogera ku mukyala eyeeteekateekera obufumbo oba omwami eyeeteekateekera obufumbo. Tubeera tutya mu kisenge kyaffe? Tuyisa tutya omusajja? Biki bye tulina okwewala, bye tulina omanye ensangi zino oba mu generation eno gye tulimu, obufumbo tebukyanywera? Why? Buli omu yeetwala nga bw'alabye, ate ng'ovudde ne ku ekyo tubuulirirwa. Bwe muba mugenda okukola emikolo, babatuuza. Abamu bafuna omukisa, basenga ne babatuuza, ab'ekika abaddala ne babatuuza ne bababuuliriza, abakojja ne babagamba, "Mwanange, munnange, ogenda kuyingira obufumbo, naye omukazi kino." Naye waliwo abantu abatalina mukisa ogwo, ng'omuntu ategeka omukolo, ali ku kyeyo, najja leero ng'enkya mukolo. Mu butuufu n'ayingirira ekintu ky'ayingirira, ng'akiyingirira ntakitegeera. Gatwali twemanyamanya dda, tweryalya dda. Mukwano, okubeera n'omuntu mu nnyumba y'emu n'okuba nga mugenda ne mwegadanga, n'avaayo n'addayo, ne mwegadanga, n'avaayo n'oddayo, byanjawulo nnyo nnyo nnyo. Nga gye nkomezza, kiringa mu ababeera mu mukwano gw'ewala oba omukwano gw'okusimu oba online dating. Ogwo omukwano gw'okusimu gwanjawulo nnyo nnyo n'omukwano gw'omuntu ng'akuli wano ku kido oba nga muli mu nsi y'emu. Temubigattika, temubigattika. So waliwo ebintu by'olina okumanya nga gwe omukyalo oba nga gwe omwami, by'olina okumanya nga bikwata ku kisenge kyo, nti tuvudde mu bino bagenda nga olina obeera n'empisa, simanyi ofumbira omwami, simanyi okola otya. Waliwo ebintu bye tulina okumanya nga bikwatagana ku kisenge, nti luli eri tubadde nga tumiitinga, nenkulyamu, neyingira bwe nti, nenkola nti. Waliwo ebintu omwami byatalina kulaba, waliwo ebintu nga ggwe omusajja by'olina okwemanyako. Kati infact wengendayo tujja kuba omulamwa, mba ngenda va ku mulamwa, naye kankireke, tetugenda kyogerako lulala. Ekisookera ddala, gwe omukyala eyeetegekera obufumbo, olina boyfriend wo, muyina wemutuuse, olina guy yakufunisa olubuto, akuzaddemu, oli waka, asazewo agamba, "Munaye, kakati ekiseera nzija ewaka nkukime, nkutwale, nkukuba ewaka." Namba emu kyolina okumanya nti abasajja banene boolaba bantu nga ggwe, beetaaga omukwano nga gwe bookola ki, boogwetaaga. Obuzibu bwe tulina nga ffe abakyala, tulowooza nti abasajja, kubanga in Africa oba mu nsi yaffe e Uganda batukuza nga batugamba, "Omulenzi takaaba, omulenzi takola bwati, omulenzi takola kino." Ogenda kutuuka mu kisenge obeere n'omusajja nga gw'omanyi nti omusajja yalina okumala buli kimu. Nedda mukwano, omukwano oba okwezi n'okunyuma, mulina okubeera nga mwenna mukola ki, mwekwasaganya. Bw'aweeweeta, nawe n'oweeweeta. Bw'ajja nga munyiivu, mufeeko nga gwe bw'oyagala okufaako bakuwambaatire, naye bw'akyagala muwambaatire, mufeeko, mulabirire, mulage omukwano. Ogwo gujja kuba gukola ki, gumusanyusa. Ekirala, abasajja bano, ntandikidde ku basajja, nammwe abakyala ngenda kubabuulira, I mean, nammwe abasajja ngenda kubabuulira bye mulina okutegeera ku bakyala bammwe. Abasajja bano eno bwe mulaba, asobola okutuuka mu nsonga z'okwegatta, oluusi n'abeera nga omuyisaako omukono n'akwesamula, omuyisaako omukono n'akola bw'ati. Njagala nkubuulire ensonga nnyingi eziviirako omusajja okubeeramu eyo embeera oba gye twandiyise okuzira omuntu, which ngenda kutuukayo eyo. Naye oluusi ayinza okuba takuzize. Eyo nno ensobi abakyala mugikola. Omusajja olumukwatako leero ng'alina bi stresses bye, nga bwe mbaga nti tukuzibwa e Uganda nga omuntu omusajja tasobola oluusi kweyabiza, era olwana nnyo gwali mu relationship n'omusajja n'omubeera ng'omuleetera okweyabiza, ng'asobola okubeera ng'alina ekimusumbwa n'akutuuza naga, "Mukyala wange, ekituufu kiri nti ennaku zino emirimu gyesibye, mukama wange ng'ayomba." Kati ddala ddala omusajja bw'atyo ng'ali ku mulimu, nga bamuyombesa, avayo bamuvumye, tebamulekedde myenda, kati olowooza agenda kufuna amaanyi g'ekisajja? Kati mbadde mbabuulira ensobi gye tukola, nti omusajja bw'ojja leero n'omuyisaako engalo n'agaana, noluli n'ogezaako n'agaana, n'akwesamula lwakuba nti teyakubuulidde ensonga ze. Kino kijja tutegeeza okubeera nti tulina okubeera abantu abalowooza era abekkaanya era abalumirirwa bannaffe. Titojumpinga ku conclusion kubanga kino kituuseewo, lwaki oba kyabadde, lwaki teyaŋŋambye? Nedda, oluusi tulina okubeera abantu abawa omuntu kyetuyita benefit of doubt oba endowooza ey'okubiri, nti yadde naye. So ebiseera ebisinga, singa omukyala ekyo kituukawo, manyi kyetulowooza, yayenze, yafunye omukazi omulala, ng'otandika okwekola obusolosolo abalala, obwongo bukutuma nawe genda kwenda, olwo obufumbo buweddewo. Wanaakitegeera kubanga ye abadde tannakwendako, olowooza agenda kitwala atya nga n'ebimutaganya mirimu atabakanira ggwe, Obeere bulungi. Kaka ate gwe omusasuddemu bwenzi. Abalala ng'otandika okuyomba, ng'otandika omubulumiriza by'otalinaako omutwe na magulu, naye ng'oluusi omusajja talina appetite, nga si nti no yeetaaga ddagala, naye nga singa obadde ate okkakkanye n'omutegeera mga kale yadde nesamuddeko, it's okay, n'omulaga nti ngenda kuwambaatira, am here for you, it's okay, tetulina kwezina, naye you okay, ajja kuba oluusi okitegeera. Omusajja buli bw'omukwatako n'akwesamula, n'akwesamula, like n'akwejjako, osobola okumugamba, "Nsaba twogere, olina ekikusumbuwa, mukwano?" Alinza okusalawo okubulira oba obutakubulira. Omugaye kale oba wula ntoyagala kyegabanako nange, it's fine, naye manya am here for you, twebake. N'omubikkako, n'omukwata, n'omuwambaatira ng'omwana. Olinza okwesanga nga ekituufu abadde tayagala kwegatta, naye olw'ekikolwa ky'okoze ng'oleese omutima gwe okubeera ng'avaayo eri gy'abadde mu birowoozo, mu nnaku, mu kunyolwa, n'abeera ng'agenda kubeera nga yeegatta naawe. Abakyala abasinga ffe tulwawo okwagala okwegatta, naye omukyala bw'aba yayagadde okwegatta n'atakifuna, kimutabula era alaluka, alalukira nno ddala. So ensobi endala abakyala gye tukola yeyokubeera nga tulowooza nti mu mukwano oba mu kisenge omusajja yekka yalina okutandika. Ebyo byaliwo, naye byali byadda. Abasajja baagala batandika. Omusajja naye anyumirwa nnyo, kimuletera okulowooza oba okuwulira nti am loved, njagalibwa, njayaanirwa, singa aku like okitegeera omutandikako. Naye waliwo abakazi nga gwofa n'omuyimo n'olubobaddi n'obaddi mbuno mbu ebyo ebyasimanya mbu kati, by the way, lwaki omusajja wange yandindobolereza nti no nti ndimu embeera z'obwenzi oba embeera z'obuseegu, nga musabye obusabi twepiiki? Nze sikirabamu sitaani wamma, yadde n'omu, yadde n'omutini, yadde n'omubi. Ndaba nga kyandibadde okay gy'ali, era yandibadde akisanyukira. Abasajja tuveeyo, ensonga nyingi zetusobola okwogerako mu kisenge, naye kati twogere ku mwana omuwala, kuba ate omwana omuwala ye ndowooza neetaagala vidiyo namba, naye sigenda kubyogera byonna bimalayo, tujja kuba mbawako portion portion, mpola mpola. Omwana omuwala agenda okufumbirwa, ogenda tandika okubeera n'omusajja, mubadde mu meetinga mu woteeri, mubadde mu meeting, oluusi ng'ojjeewuwe n'osulawo n'ogenda, olina byobadde tofaako, ate era naye alina byabadde tafaako, kubanga amanyi toli wakwaka, toli waawo nti agenda kusisinkana buli lunaku. Ekisookera ddala, olina okubeera nekiyituyita enkume mu kisenge. Enkumbi ezo ziba towels eziri very soft, oba butawulo obugonvu obuweweevu, tubukwata. Ebitanda ennaku zino bye tulina ewaka bibeera modernized, bibeera birungi, biriko bu side wardrobes, tulinawo obumeeza ku mabbali. Mu bumeeza obwo osobola okuteekamu towels ezo. Towels ezo bwe muba muwezina, ozigyayo n'oziteeka awo. Obeerako ne butawulo obutini, oyinza obeerako n'obutawulo obutini buna ne tawulo ennene. Eyo ennene like it's not mandatory nti olina gitereka eyo, kubanga eyo ennene kyetugikozesa tugyala wansi omukyala w'ogenda okwebaka, oba tugikozesa already nga tuli mu kikolwa, amazzi gano galeme kutonnyerera. Soogera ku mazzi gano agapasuka. Waliwo omukyala yina yina, of course omwegatta, obuliri bwonooneka, so amazzi ago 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 galeme kutonnya ku masuuka, kuba gagenda galeetera okubeera nga gawunya ekisu, oluusi n'okubeera nga gatoba, nga togenda geebakamu bulungi. And nze nga nze sikiragira muntu, kubanga ndaba nga it's too much work. Muva mu kwezina, okwoye, mbw ate muveeyo mwalule amasuuka, ate muteekeko amapya, okwoye. You want to sleep, you just want to hug your partner, weesiimule, mwebake paka enkya, okitegeera, lwonaagajjako. So tawulo eyo tugiteekawo. Then buno obutawulo obulala tubukozesa okusiimuula omwami waffe bw'abanga omwami wo atuuyana. Waliwo yangambye nti, "Senga, lwaki ntuuyana nnyo nga ne mukikola?" Waliwo abasajja batuuyanirira ddala ng'entuuyo zikugwako bugwi bwati. Oyo omusajja omuyisaako katawulo kano eno, n'omuyisaako eno mu mugongo, ako bubeerawo nga bubiri bwakusiimuula ntuuyo, then obulala bubiri bwakwesiimuuza wansi nga mumaliriza. N'osiimuula omukirago bulungi nnyo, naye n'asiimuula emmanayo bulungi nnyo, nekiba nga kiwedde. Ekirala, omukyala agenda okufumbirwa, olina mbale nyola ku basajja luli, kale nabitabise, goge mazima nabitabise, naye temufaayo. Omusajja agenda okufumbirwa, olina okukimanya nti omukyala wo ono gw'oyina ewaka sometimes abeera ne kyetuyita mood swings. Nga bwe nayogedde ku gwe bwogenda ku mulimu, ebintu ne bikutabukako, n'odda nga mu butuufu wiiki neggwako ng'omukazi akwatako ng'omwesamula, naye nga tolinayo omuntu yena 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 gw'oyagala, naye kisobola okutuukawo nga hormones zakyankalanye edda. Wano abadde ng'omuyita najja n'akuwako, kubanga it's a program, omuyise najja ali mu mood. It's not like obeera naye wano, wobeera naye ogenda kubeera ng'omwinako access 24/7. Kitegeeza weeyagalira olowooza ogenda kulya, kati ojja genda omukwateko olabe nti tasika muliro, ali awo tayagala. It's okay, tulina kwetegeera, tulina kukola ki? Kwetegeera n'omanya nti omwagalwa wange leero tali mu mood, ekyo kankole ki? Kankite. Naye abamu ate mukijjamu ndowooza, abasajja abamu ne muyomba bannenge, n'oyomba nno n'otandika n'okwebuuza ne bagamba oyo ayenda, oyo ayenda. Endoboozi ey'okubiri eyo tugyetaaga mu buli kimu. Ogaa naye kiki munnange, abamu tagenda kubuulira, naye kiweemu akadde. Don't jump to conclusions nti ayenda kubanga agambye tayagala bintu byakwegadanga. Ate abakyala oluusi asobola okujja ewuwo, luli abadde nga akozesa babuyita after pill, kakati azze ewuwo agenda kukozesa family. Family eyo naye bakyankalanyiza ddala, n'abeera nga oluusi omukwatako nga appetite tayina. Abagenda okufumbirwa, kino kyammwe babiri, omwami n'omukyala. Njagala mukimanye nti ekisenge kyammwe lyeyandibadde entabiro ya byonna, nti kyonna ekiba kibasobyeko temudduka kuyingizaamu nti kankubire mukwano gwange, munnange yakoze bwati, kankubire maama wange, kankubire sister wange. Abo balina okujja ngaebintu byeremye, ebintu biganye. Naye mukimanye nti ensonga z'abafumbo ziggwera mu kisenge. Ekyo nno abasajja mukirinamu ensonga enzibu. Mumulowooza omuntu bw'akuga nti ensonga z'abafumbo ziggwera mu kisenge, mbu mugende mu buliri, omuntu omukwatire omuzina nga olwo luwedde, nsonyiwa nga omuzina nga kiwedde. Nedda, okuggwera mu kisenge kitegeeza mugende mwogere, buli omu yeyabye ekimuluma, mwesonyiwe, obulamu bukole ki? Buddewo. It's not only about kwegatta kwegatta. Ekisenge kirina emigaso gyakyo ng'ekisenge nga tetunaba kulowooza kyakwegatta. Kyova olaba bakiyita ki? Kisenge. Muntegeera, mikwano gyange? Munsikiriza, sigenda kuwanvuya audio eno kubanga oba video eno ejja kubeera mpanvu, nja kukolayo part 2. Mbaagala nnyo, Omukama bankumira, ate era abanjagalira bye munjagala. Nja kukolayo part 2 nga twogera ku nsonga y'emu eyo, mugirindirire. Ate na subscribing, subscribing obeere nga otwegatteko eya subscribing endala bale kwekuumirako. Ate gwe omupya, nkwagala nnyo, nkwagala nnyo. Omukadde banesimanyi kya. Yeah.